Pulezidenti Museveni yakulembedde omukolo okuggalawo Ttabamiruka abavubuka okuva ku ssemazinga Africa namawanga bw'Abarabu amanyiddwa nga Afro-Arab Youth Congress. Ttabamiruka ono akunganyiza abakulembeze b'abavubuka okuva mu mawanga ga Africa ag'enjawulo n'abakiise okuva mu mawanga bw'Abarabu. Pulezidenti ategeezezza nti ssemazinga Africa n'owa Asia wali essuubi ly'ensi eno kubaka okusinga abavubuka envoomoolo. The most important group for the future of the world is here in the Afro-Arab world. Kyokka ategeezezza nti eby'emisi ssemazinga zino zitubidde ebizibu ebiyitirivu naddala ekizibu ky'ebyobufuzi ebyesigamye ku mawanga kyagamba nti kizizzaanya Africa emabega ng'akyasula n'eggwanga lya Sudaani eryali litinta ng'omuddo gw'oluyiira. Sudan was destroyed by the politics of identity. Sudan was a great country, 1 million square miles. Very lucky to have all those people there. But some confused people introduced the concept of Hawiya. Pulezidenti ategeezezza nti ebyobufuzi ekika kino bijja abantu ku mulamwa ne batafaayo ku nsonga nkulu ng'okunoonya obutali bw'amaguzi, okuzimba ebyenfuna ekintu ekisibye enkulaakulana mu Africa n'amawanga ga Buwalabu. The East African market has been struggling, John, COMESA, with all sorts of confusion. These people come in, they go out, because they don't understand the importance of market. Pulezidenti annyonnyodde nti ebyobufuzi ebyesigamye ku mawanga biremesa okuzimba ebitongole ebinywevu ebikwatirira amawanga gamba ng'amagye, ebibiina by'obufuzi, obutale n'ebirala. When a country has got many tribes, many religions, how will you have a capable national army? How will you have capable political party? Museveni yakubye abavubuka akaama bakomye okozesa obuvubuka bwabwe ng'ekyokulwanyisa mu byobufuzi obulaba ettandira endowooza z'ebyobufuzi ennungi ziyita ideology kuba abavubuka bangi batuuka mu bukulembeze naye ne balema olw'endowooza enkyamu. We are young. Yes, that's biology. What is your ideology? Bw'ati akubiriza abavubuka okwagala amawanga gaabwe nga ne Africa tebajja ku mitima. For me, I recommend to you the ideology of patriotism. Love your countries, whichever they are, but Pan-Africanists love Africa. Because Uganda cannot be prosperous without Africa. Omumyuka wa Pulezidenti wa Kenya Kithure Kindiki yayogedde Ttabamiruka ono n'akattiza obukulu bw'omukago gwa Afro-Arab Youth Congress mu kutaba Africa ne Buwalabu. This Congress must chart the next chapter for the Afro-Arab solidarity. In peace and security, youth must be partners in conflict resolution, peace building, and countering violence and extremism. Agamba nti obuyiiya obuli wamu n'obungi bw'abantu ku ssemazinga zombi bisaanye okuvamu ebibala. The Afro-Arab collaboration should expand markets, create jobs, and lock investments for young entrepreneurs. Abakungu ab'enjawulo nabo leka entanda gye basibiridde abavubuka beetabye mu Ttabamiruka ono. If young people are not part of the conversation, peace will remain a paragraph in policy and not a promise fulfilled in our lifetime. We firmly believe that the youth are the cornerstone of our nation's sustainable development and prosperity. I request at the beginning of November, first week of November, all the 700 delegates be all taken to Chankwanzi for ideological orientation. Kajibi Freddy yakusakidde gwe ku Bukedde TV.